babe mavine byabimanyi Chago. Chile images. Images. Hey. Neman, Wow, you look good. Bravo, salam. Buzi. Ada gwe. Hey! Gwe, togeza no sinika ebinyogo. Jangu. Togeza no sinika ebinyogo. Gwe. Okola ki wano? Okola ki wano? Zubedah. Okola ki? Okola ki? Ono Mavini si Mavini. Nayo wallahi lawe wadde bagenda tema Kitonsa. Byabadde bagenda mukuba. Byonna bagenda bizza ku. Wefudde owenko ku buli muntu. Naye muzayisa bankono mukoze kenkwe. Zubedah wulira. Mwangamba kola ki? Gwe kitwale nti. Mwangamba sokodemu, mwangamba kola ki? Kubega Kitonsa. Nkola ki? Wewe basiwa Kitonsa oli mukwegadanga. Oli mukwegadanga. Anti Kitonsa buli wajja nansanga ne mutowe agamba mukwano guzeemu nga yesiga muko. Kiki kwambaza blouse z'omukazi. Ali najja nengoye. Wagenda yo mama ng'omugamba oti. Mama namugamba ebyaliwo. Naye nga mama yayinsistinga nti olina owasa Maya. Nze Maya sisobolerako ddala sisobola kuva mu ntamu ng'omusigiri. Nve mu ntamu ya Zubedah ng'omusigiri ya Maya. Ate nno oyinza sanga Maya yalinga kyoto kino kye bakumbamu. Ate Maya mubi nnyo n'okusinga Zubedah. Nze namulaba. Omanyi omuntu Zubedah ekirungi ekyamuliko nga talina ssente. Naye ova ku muntu ng'alina empisa embi, alina ssente, amanyiira, oyo simusobolerako ddala. Nanti yagenda atulaga mpola nange simukwagala. Bwe batyo bwe batandika. Take your time ofune omuntu. Nze nyina omuntu saamugamba. Nyina omuntu. Nanti natuluddewo mulaba. Oli era tisagala kufaga bamulaga kuba buli gwembalaze tumaliriza tetuli bulungi. Mama n'abasigadde bonna. Nate nze nno mulabako. Gujja mulaba toyinza butamulaba. Naye omanyi olumbulege. Osimanyira ngeri gye ngenda mwekula naye nja kumwekuula. Maya. Nja kumwekuula. Just be open mugambe tomwaga. Namugamba naye ebyo wekimanyi yali akusibye. Kimanyi yali agenda kusiba. Nganze namukola shali okansibe. Tewamanya wetwali wali we yajja n'akuyira amazzi. Kati ate yayira nze ate n'ayagala asibe mu nsi. Ye kennyini ye yaloopa. Amanyiira. Wandi mwese n'ansiba. Oli Maya mubi nnyo. Ajoga ate. Gugamba ng'erinnya lye Maya. Nange. Gwe nakugoba wano totawaana jja tugenda. Kati ate gwe ekisiraani gwe. Unoonya ki wano? Nakugamba gwe nange twawukane twawule lwaki onoonya tewali atakimanyi gwa mubulira ngani Mavini nakukoowa Mavini nakukoowa era oba onoonye nze sina kye nkwagaza tambula otuviire kati oyagala ki ani gw'okinywa ate gwe weerabira omwagaza ati omunoonyaako kiriwa nsonga nkulu nnyo terinda kiki nga kitalo ekyaki Nero siwaye muliani omufu wano tetunnafiirwa genda ewammwe obakubagize genda gamu nkwateko kantu gwe olabe kya Mavini twalize eri enkwezo genda n'enkwezo afande gwe demu nkwateko gwe afande kyoyina afande demu nkwateko kiki gutu demu kunkwateko kati nina abakuba onalebo bakuyitani sebo onalebo kati onalebo ozungira ki mu munizigo bw'oteetereza kapuuti kuki nsoose kugamba nga kitalo ekyani temunnafiirwa mufiiriddwa omuntu ow'omugaso mu famire yammwe omuvubuka mbula kalevu abadde akuze katandise okukola ebintu bye mpozi abeewammwe kati obalese waffe ewammwe kitalo mukulu ekyaki ekikyo kuki okyekazaakaza oli mugenzi oli mulogo oba oli musezi empozi omuntu akola ebintu ebyewuunyisa nga tannafa kati oli mukola byewuunyisa kale
Gwa musse. Asinze ya musse. Kati ochi. Within kandabe within. Tatwasamira Mavin. Sawa Mavin. Within Bera direct. Yogera ekikulese. Nze. Unjagazaaki. Nema vineshima yodi musiru. Era tolifunako ku magezi. Gwe toddamu kunvuma no mugambe toddamu kunvuma. Natenga lwaki. Nze ntabuka ennyo nyine egwa wano gwe. Tabuka nawe. Avanga kyoyini. Akabasokera gye Dekamite nawe. Rebecca soko kakane. Gwe mukulu toddamu kusonga mu manyinazi. Gwe nja kugira emmundu. Ndine gwotesa tesa jayo. Jayo jijeyo. Mavini jayo. Kuva dingo jirina. Awo nyenyirese mu moto. Jayo. Jayo jironi. Mavini gwe mmanyi. Sagala mu mpite devoza bwe. Bale nachuka. Nshwa mu apartment ya milioni emu. We bale. Emotoka eri awo liko n'abakumi. Okitegeera? Katononya ki mu baavu. Azze baneze kugamba. Wetereze. Kuchachi nga netereza kuchachi nze nchachi kunonya oyina omusango. Nkomyawo. Mavina. Era omusango gwakusedda mu vivi. Ani anonya. Bakusalidde. Kufa. Kalabba. Ani anonya. Tomumanyi. Mzee Semakula yanonya. Tata wa Zubedah. Oyo ali mu katemba. Ye mzee Semakula. Todda mu yisa linya musajja mukulu oyo mukama. Ate nga lwaki siriisaamu. Nga lwaki siriisaamu. Toddamu. Omusajja oyo amanyidde nnyo. Damu liisemu ogwo. Nze Kitonsa kankubwe kati Mavin anonya wa kubira kati alabika yala za. Gwe siri bubi. Za kubye kati ononya kyo. Mavin kolabo. Gwe siri bubi. Siri bubi. Ani yakakuwadde? Guli akabanka. Ani yakakuwadde? Gwe siri nzo oliko wali omanyi. Kolabo oti. Todda mu yisa linya musajja oyo mukama. Seetaaga. Okitegedde? Jangu. Kubanga soko owulirize. Njagala nkulabulenga ne muto wo wali awulira. Omutwe gwo guliko milioni 4. Nga bontema ko omutwe. Sinze. Bakanyama be bampadde. Bagutwala. Bali wano. Wali ku nsonda. Bagutwala. Era nenfuwa bufuirwa. Tomanya jambiya jeva. Alimba lwaki tazze nabo. Lwaki tazze nabo wano. Alimba. Kakati Kitonsa sagala. Nga ekintu byako omutwe. Twayawula be twayawula. Munne kuvadde. Mfuwoluwa olabe nti omutwe gwo bagutwala. Fuwa. Mavin beyogerako oli serious. Atafaayo. Onotamanyi. Omanyi kye nsobola okukola gwe Kitonsa. Nze siina mukwano. Omumanyi. Siina mukwano. Ono mugambi. Omuntu ye mutaja mu lulimi ne mulisi. Alionjagaddeko tewandikoze byawakola ebintu ebyekisirusiru ne gwe nkulira nsobola okukola ekintu ne mukulu ono atamanyi. Ate nze nakukola ki? Go nsobola okukola ekintu ono. Rebecca. Gwe tomanyi. Nekyo satubere. Okirotya ku makyano menya omutima. Mavin gwe wansobya. Nakusobya ki? Setonda tewagana. Nonjira amazzi. Mavin wazze kwegayirira byalaabo wazze kubirala. Wazze kwetondera ono bakuzize. Nze Mavin tonkanga kanga. Gamba muganda wa njagala dema mu bulamu bwange. Rebecca. Soko lindako ekyokudda mu bulamu bwe gwojo salawo. Mavin you better straight kola boti. Yajo salawo. Kitonsa salawo. Obulamu bwa muyira mu ngalo. Je nakwagaliya yaliyo. Solo kola watwana fembi ne Kitonsa. Rebecca. Ono omumanyi bulungi. Je wasiri walira Kitonsa yaliyo. Anvumye. Rebecca so kakane tufune information ento. Sina byanzi kakane nze sagala. Kuzawo tekina dakiika esa. Chikole olinda ki? Kankubuze. Jobo wafulumye ekikomere ekyo. Wabadde tuyambadde sikati. Kati wali yagadde nyamba. Nani yambadde? So oleke wabadde yambadde sikati gulo. Wabadde yena jambadde. Mavin otutambulira. Sikati kati mugamba demu amanyira oyo. Mugamba. Rebecca kakane. Gwe tomanyi kumanyira. Lwaki wakomyewo saawa mujja akawungezi? Lwaki? Kati gwe gamba nti obulamu bwombo oyina wano. Gamba mwennyoko. Kola ogwo. Bivudde mu by'okusaaga Mavin kati. Gwe nina obulamu wano. Ne boda gye walinnya luli nze yagikusindikira. Owooza mbu linnya boda. Gwe gamba muganda wa Nyeshi chofuna mwe. Rebecca kakana. Soko kakane. Fuwolwa. Soko kakane. Tochikola. Rebecca, soko kakane. Okitegere kati ensonga eriwo ya bulamu kufana kuwona. Mugambe nti anjagala. Rebecca ddamu nkwana. Ate tukisaawo nnyo. Ngani akwana. Mujja kwesotinga ebintu bya Mavin. Mujja kwesotinga. Leero. Rebecca soko. Anzo nakasaso yasijja mu. Soko demo. Gwe soko. Kajja kunjagala. Ajja kujja mugamba. Mavin. Mzee Semakula ayagala kunzita. Sikutta. Yakusedde. Mululu nna kyaki. Lwaki tokola byayagala?
Omukolo. Baagala mbeeremu omukolo nze gwe seeyagalidde. Omuntu mukulu. Nze ne bwe mbeera gwe mbikola. Toyina kyogenda kutwala. Kutula butuzi wali mu ntebe. Mavin. Osobola okuyingira obufumbo nga babukase mu bukase. Yiwa mmayogera ku ensonga. Bali babukaka bukase. Banga Zubedah okimanyi nze ne Zubedah twayawula akakazi nakakoowa. Ne Zubedah yafiibwako mbwa. Kali akasiraani bw'okawona oba okawonye. N'ate kambireko ku luddalu. Lwaki bakakako Zubedah? Kati kyekugamba. Kati nze omuntu gwe bakaka obufumbo lwaki babunkaka? Ebintu Zubedah bye yakola tobimanyi. Mbimanyi. Gwe yakeera ku makya n'ankubira mu maaso go gwe kyali wange gwendeesa obuleesi. Towakiwa tewaliiwo. Olabayo ne bwe twamukolera baaside. N'ayomba buyombi. Muntu ki gw'okolera surprise n'akuvuma okugira okwambula. Naye ate kati tuva kola oludda nawe oli musiru busiru. Ne bakola omukolo nga gwe just n'okukwambaza bagenda kukwambaza bwambaza emmere ya bwerere n'ogenda otula mu kidaala. Marvin. Zubedah tomumanyi? Mumanyi. Si mukwano gwo. Mukwano gwange. Lwaki tonnyamba? Omukolo guno ogutuulamu. Toyogera bya kisiru. Toyogera bya kisiru. Nedda. Zubedah nga mutwalawo. Bintu bya bwerere. Zubedah nga mutwalawo. Nga mutwalawo. Omutwale obufumbo gwo obwasa. Obwaki. Ayagala musajja. Gwe kye kimubonyaabonya. Kati nno gwe nze nkula ekintu kimu. Bantumye mutwego. Bantumye mutwego era n'enkuba essimu emu wano oyinza okulaba bwe bajja okukima omutwe. Saagala oddemu kwogera bintu bya kisirusiru bitanyuma. Kola ekintu kimu. Njagala ekigambo kimu. Ogenda kukkiriza obeera mu mukolo togenda kukkiriza. Sigenda kukkiriza. Ofudde kitalo. Kakati. Sompe ku simyo kati. Mpa ku simyo. Ate tutandika kumanyi. Totandika sigenda gikuwa. Kandabe. Nya. Satu. Njagala kubira wa coffee ni mugamba. Abajja nya ku musanvu. Gwe wedde. Tugenda kusabira busabize kusalira. Marvin. Damu bye nkubuuza tugenda kusabira kusalira. Nsaba ompulirize bulungi. Nange mpuliriza. Oli walubugo lukalu lubisibisi. Kuki? Walama wa. Mukasiikirize mu musana. Kati mweba Katonda. Era kati ndabaga Katonda kuba kati njogera na muzimu. Iba nange ofiride mu manyi omwana omuto bwoti. Kola boti. Obadde wakatandika mmere ebirevu. Kola boti Marvin. Ensera ndiso kunyumira. Inofa boti mu manyi. Genda ku police. Era gwe kuno muzimu gwe nakasokola bagwe. Nja kukuba Marvin tomanyi. Tomanyi Kitonsa gwomanyi oli omukadde yabaawo Yabula yasiimuuka. Tokiddamu. Kali kye kikuyombe boti. Ate bwe mbakugamba njagala ompulirize. Gwe ne Semakula mukomye okuntiisatiisa okummanyiira. Era genda omugambe mutosi gwayagala mugamba jagukime. We shugula ki? Mugamba jagukime. Yiba naye gutomanyi Zubedah bintu byapesaamu. Zubedah yandeetera okuguma. Nze Semakula ebintu byapesizaamu omutima kati gwaguba. Saagala kumanya. Kakati njagala okuva n'olwaleero ugwe Zubedah Semakula mukomye okummanyiira. Mukomye okuntiisatiisa. Olwaleero lwoba osembayo okulinnya ku geeti eyo. Kati mbakoze eki? Okujja okubuuzako mbakoze eki? Saagala mumanyi. Akati ngenda ku poliisi nkole report. Ayi Semakula yasasudde buli poliisi. Bw'aba yagisasudde. Era njagenda nkole statement. Mbuki. Ate satiisa obulamu bwange. Okimanyi Semakula yaguze emmundu. Yaguze bomu. Yaguze gino emigwa gisiba tuleyini. Wagirabyeko emmundu. Nabadde ŋŋaanyo okuwayo. Ne bomu wagirabye. Ne bomu nagirabe nabadde ŋŋaanyo okuwayo ne bankuba ennyondo. Ennyondo ezikuba essepiki. Ne bajja kuba ku kigere. Engeri gye wabirabyeko. Tugende ffenna ku poliisi. Okuwa obujulizi. Nkole ki? Okuwa obujulizi. Mbuki. Nti wabirabyeko si mukwano gwo. Gwe toleeta poliisi mu mukwano gwo gwe. Nalabye ki? Tugende okuwa obujulizi. Nalabye ki? Tewalabye emmundu. Eyaawa. Eyaki? Ogambye Mzee Semakula yaguze. Ani? Nze nalabye akwata ono mabega bwati nakola bwati nga nze ndabanga emmundu. Tofaayo. Njagala ogenda omugambe. Ani? Nedda ye lwaki twemenya? Ati tali mu kunoonya? Tugendeyo. Ogendawo. Tanoonya. Akunoonya. Kati lwaki tumenyeka naye? Ye wamma lwaki omenyeka naye? Funa wano kabodo ogenda omulabe. Okitegeera? Nze saagala kuwulira. Wazze kumbuulira oba kulya byako? Mugenyi kyajala n'atalya. Oyagala gambe omenye omugenyi ageya. Oyagala nva wano ngambe simanyi wamwe temufumba. Tewali wano kyakulya kikyo. Tewali kyakulya kyali tewali kyakulya. Tewali kyakulya kikyo. Ebiriwo tewabaliddwako. Gano amaka gakyuka sige gali gwakyalanga otyo. Gafula. Okyuse. Okuva afuna kusente sebo okyuse tokyatya yadde kufa. Bw'onyigiriza ennyindo ogireeta ki? Ebbwa.
kati ozebwa gwe gamba Semakula actually genda omugambe ani tumutawaana muleete ewa wano simanyiwo nyinza nti okwata Semakula nemuleta mu maka gaffe wagambye abasajja bani abazze okukima omutwe baliwo tugambye bali ku nsonda nazenzeka abayite bajje bani abasajja anze nazenzeka naawe obwo jasite obukodyo obupya oŋŋambye waliwo abali ku nsonda waliwo abali mu mmotoka kakati motoka ki kana akafufu akankubye mu motoka mavi bera creative kamunguluza ankubye mbadde nsuubira nofuna ekyokulya oli mbindu ya kisirusiru tebakuwadde sente gwelebeka bakuwadde miliyoni 4 zunga ng'ogenda ezaki miliyoni 4 tebanakuwa ku sente gwesagala nzize mu maziga gwe ne bakutuma omutwe gwa mukwano gwo nga tebakuwadde wadde ne deposit ku sente bagambyeko nti batume mutwe bangambye kulaba kutambulirako gwelebeka bayirasi amazaawo obeere ng'ozzaayo information kati njagala omukubire omugambe waali ewaka sina namba ye naawe kati lwaki nteeka mu bintu omuntu akukwata omulimu nga tolina namba Semakula kyeki naawe Semakula ngamba Semakula kyeki Semakula kyeki kasajja kakulu tekalina dda amagezi kabule kubana mutwe ogulyawo tegumerako nviiri omuntu eyakwadde apartment n'emmotoka ate Semakula ayinza okuba nga Zubedah mukazi we si muwalawo nze ekyo kintu ngenze nkyegendereza lwaki gwe tolabanga emitima gifaanagana agayisa gafaanagana nti mukyala na mwami bano batulimbalimba bayinza okuba bali awo baffere bagala bakuwase nawe bakubbe tonyumiza Semakula yani genda ogambe Semakula anegendereze nze abagenda amugamba ani yatumye ani yantumye kati lwaki tozaayo information gyakutumye ewa naawe nze kamunguluza ankubye enkoyinoko ennaku 3 ntambula Sebaka njagala kugira kuno ulagawo mu nnyumba kukolayo ki mavina ate kati otusse wewandikomye toza nawe leka kulimba ekikyo kyekyange okuva ddi bwe twayawula atuzemu tugasse mukwano gwakyakola olugambo ku mukwano gwe yoba wategeera otya nti nange kati njagala nnyo ennyumba ng'eri mu kikomera bana wafunya nnyo eriko ne seedi kali ya bisenge bimeka 2 tekole kikyo tekole kikyo akuliko tekole kikyo alowooza eddiiro limpisa bubi nja kwebakanga mu ddiiro giro mpeeyo ekisumuluzo kyange nawe obeere n'ekikyo kopiyo tuŋŋamba omanyi ndi wano nfumitiriza niŋŋamba muzeeyi Semakula namukola ki ng'omukola ki bantu bakulu kwebuza magezi lwaki esiba ku mwana omutonga gwe ate kati otandise kummanyiira toli mwana muto sokolabe kiki tuyingire tulye lumu mavini lwaki togenda ŋŋende wana emmotoka yo bajja gibbako amata bagibbe kakati kola booti sogende bali ku dduuka nfuneyo kasoda kakooka akanyogoga kiki yangu ogwe bambi golebeka begaga amagoloni Semakula ng'asusse we yandikomye kale zaabika emipiira Linda kugwa abantu bafa onsanga omusajja ngagenda kutuka atya musansa wo kunkulumu ya kabaka awo ng'oyingira entebe ly'olyawo otegeddewo ku biwologomaawo otegeddewo ku biwologoma nze ntegeddewo nnyonnyola abana abatamanyiiwo awo ku biwologomaawo ku nte yefooti awo awo otegeddewo bulungi nnyo awo ng'oyingira bwotimbalala roodi awo wanoge busege ekibuye simba basi z'abaganda ntegeddewo bulungi nfunawo awo kati abadde akutukidde ku welokaamu kutuka ki nababa ntemumanyi ddagala temukyalya byennyanja mutandika okulya ebyennyanja kubanga okwata eggi ly'ekyennyanja n'oligattamu amasavu g'ennyama osobola okukola carbon dioxide ow'ettabi bw'oba olina omwana alina nabuguma osobola okukwata amagi g'ente okimanyi bingi ente eriika nga njibanyi ate munayize wabwe tezibiika naye nga olaba gyekyo abantu kutamanya ddagala kubanga bw'okwata amasavu g'omuso tagakola kye tuyita fats z'ennyama nonywako n'owona obulwadde bantu kutamanya ddagala zembabuuliranga banange don't try this at home terms and conditions apply do it at your own risk oshegedde naye nga temwerabira bannange subscribing to the Kitonsaz subscribe follow
comment, like, share. Akadako chikulu nnyo. Kakunotifying okutegeeza nti bakitonsa kati bakoze ki bataddeyo. Tegeeza mama, tegeeza jjajjawo, kojjawo, baabawo, mama w'omwana, jjajjawo, mujawo, yenna gwe wakyawo. Nti munnange abakitonsa bataddeyo. Era munnange omugambe kyeyalingira mugambe tosubwa kandi tokalabangako. Tobeera wattima. Kojja wa jjajja wa ssengaawo mu anko wo mutegeezeeko ati gambe muganda wa nnyoko abeere ng'akola ki? Nga subscribing. Okitegedde era mukitegedde. Ka notification ako kakuyambako okutegeera nti buli lwa Monday ssaawa 9:30 tuteekayo. Buli lwokutaano ssaawa 9:30 ne tuteekayo. N'olwokusatu nga tufunyewo challenge nayo ne tukola ki? Ne tuteekawo. Kati ennaku zikwate. Monday 9:30. Lwakusatu ate anytime 9:30. Friday 9:30. Mwebereremu. Tell your judge to tell your mama to tell your uncle that the Kitonsaz is alive and kicking. Thank you for coming.